nasanga wali kwatwali mu studio ngalukaga recordinga bibye nange recordinga byange wa David DMF just nitwe ku bekifana niteka ku Facebook nga bwe ngiye kujja ne bayimbi bananga abalala naye sagala mbere mu event sina kuba ko gwe nakubya naye kifana sina kuba ko gwe seka naye sina kuba ko gwe kola naye collabo bana nange nine binuma okay basoni wajja omugabo omuti abali katuba kizika kyo tambula da bulungi nnyo mbebaza nnyo olw'emboozi gye twakoze nnyo mujagala nnyo comment tamwe nazirabye era kebaza omukulu ekyo kwetaya obeera atumira responding ate n'abeeranga omukyala ekyabadde kumuyayanya okulaba nti omwana adda ku ssomero eyakikozeeko ndalebo kwebalinye ddala interview teyabadde mu bubi naye yabadde yakwekubira mulanga finally ensonga ne ziba nga zaateredde era ndina omukyala musanyufu nnyo kuba ati nno omwana we kati ali ku ssomero ebigere bino mulabira ava ku ssomero kati era azze kwebaza mukulu honalebo ate kubeera nti nno yawulidde omulanga mbu tulwaniriza mwenna olola ku mikutu egy'enjawulo emikutu mingi nnyo wano eno naye tugenda simbulirawo embalaasi wonna wolabye vidiyo eno oba mukutu oba mukutu ki likinga subscribinga ensonga zigendeye ddala bulungi nnyo tukwaniriza kulikayo okusomera nvuddeyo namba kya musanyufu ntazeeyo okusoma sooka weebaze omukulu omukulu tatamira honalebo fetaya neyanziza nnyo okusasula fiizi omwana n'agenda ku ssomero ekyo okoze makula okay tandikira awo sooka oyanjulira bannayuganda amanya gange bampita Nice Besigye ndi mukyala muyimbi bayitawo enyumba ku mikolo nali nkozeeko mu Firebase ekibiina mwe nali nyimbamu naye twakoza nekyalawo Palo Sound nekigwa nendivaako ninjira ku mikolo era abamanyi bampita nenkyalina omukolo ekalungu nenjogera yimba ku mukolo ekalungu ogifuna otya of course emabegako bakubanga ennyimba zange nnyo netuuka awo mu biseera bya covid nemba nga siri nnyo ku ground naye abaali bamanyi bagamukyalo nga batuyingira bulungi genda okulanga bakunoonyeza bakuyita akasimu brief esooka okuyisizemu obuzibu abadde ki abakulaba kati obumanyi buli lunaku wabeerayo omulabi omupya omulabe brief ekiyisizemu kiwadde kitya era ne kati ki kyetuliko olwakati nabadde omwana olwedde ng'ali waka omwana oyo yafunamu obuzibu emabegako abadde alina essomero yabadde asomeramu naye ne bamusanga n'akasimu emyaka egyo mugimanyi ekyo Metron bwe yagenda omuggyako essimu omwana agamba nti wabula Metron twala essimu naye layini yange gindekere kuba mwendeka sente zange wano mu bbaaga baziryaze pocket money wange mami yamunteera ku ssimu era ngenda ku geeti asikaali n'azinzigirayo kati ne basigala nga bw'omanyi palayini mina naagala kunkuba mina tasobola kubaana mina ni mukazi musirise omulinya ye nagamba solo naye nange bwe bampita nga bagamba balwanye natwala obuvunaanyizibwa nenzija ku ssomero nintula ne Metron nanyumirwa nga bwe kyabadde so ekyogerwa ku ground mina talwanangako naye kati bwe bamugoba nga anti basikanga na kati like Metron nanyigamu bwenaja netula ne Metron Metron agamba wabula namusonyiye naye olwedde badde bamugobye kati genda yosaba ekisonyi nenga mayirwa sibukola ki simukyusa nemuteeka mu ssomero ddala nemutwala eyo gyali so teri kulwana kwaliwo naye olunaku omanyi nga honolebo oli ayinza okumukuba ekigambo yakuba omusomesa naye kati omwana bw'akuba omusomesa guba musango gwange ngaze maama ye bw'aba alwanye ye omwana bw'akola ensobi oba ng'ekyo ne kituukawo osuula fyuca ye n'omuziika kubanga yakoze ensobi ku ssomero so ogwo simusubira honalebo si musango gwange n'ekyokubiri I think honalebo tewamugambako omwana mukyusizza yakoze omusango guno omwana nga ngenda kukyusa omwana honalebo yali akimanyi nemugamba tugende nabo nampa omubaka gwengenda naye netukirizigana nampa requirements nga kimanyi nti omwana essomero lyagendako lipya nenkyusa omwana honalebo ne looya wange naoyo gwatuma ne bagenda ku ssomero ne bamitinga omwana ne bamitinga essomero eryo ne basaba nti omwana zereeti taamu eri ne taamu eno bimpi babikwasaganyize beere taamu emu n'azisasula era kati eyo balansi abadde babina bwe babibala so kakati embeera obudde buno eri etya embeera essaawa zino mina nafunye transport n'addayo ku ssomero naye olwedde nange nze nehonalebo era olwe tukyaliyo eri ng'obuyambi bw'omwana tulina bye tuli mu mukooti bajja kusooka bazimaliriza
ayagambyeko ku sente nti ayina ne sente ziyakuwaako empitirivu ennyo. COVID gengenda kutandika nasooka ne ndisizinga enamba ya Abe ngamba Abe yoyo omwami gwatuma nangamba honalebo munyivu nnyo ozalwa mu basajja bonna bali mu nsi lwaki ozaala muwaluka g'omwana naye n'ekifaananyi kyeneekubya ekifaananyi kyo nekiteeka ku Facebook nga ndi nawalukaga yali mu studio muyimbi munnange nange nali ngenze lokotinga nekweka akafaananyi ku studio ng'omuyimbi munnooti tuba nabo era so ye bwalaba ekifaananyi lweza nalowooza abanze oli ye tata w'abaana bange oba kitegeera oba yazaddemu abaana kuva olwo bwe namala okulisiivinga eyo message ng'oyo abingamye nemugamba nze walukaga gumwogera sirina na namba ki nakuba kumulaba mu studio nekigwa kuva olwo teyaddamu kuteeka ku kooti yadde ekyo COVID yonna teyateekako yadde ekyo teyansindika yadde lwatano yali mu bululu nenetobera nzeka neweerera omwana nzeka mu biseera ebyo ng'essimu ze ziri off nagenda okuddamu kwogerezaganya ne honalebo nga mirani mulwadde lwe bampita nti mulwadde nindyoka okuddamu okubagamba naye bane nga mwansuula bali ne bagamba genda mu kooti okiraininga esente zaaho eza COVID yonna nze honalebo simulinaako nnyo obuzibu just buyambi bwa mwana bwebuka bwe mba mwagalako kyava ku kyoli okugamba nti nno wazaala muwalukaga nakubya ekifaananyi nasanga walukaga twali mu studio nga lukaga lukodinga bibye nange ndukodinga byange wa David DMS just netwekuba ekifaananyi nekiteeka ku Facebook nga bwe ngiye kujja ne bayimbi bananga abalala naye sagala mbeere musibe nti sinakubaako gwe nekuya naye ekifaananyi sinakubaako gwe nseka naye sinakubaako gwe nkola naye kolabo banaye nange nina ebinnuma oba ono y'abatabula ono omwami Abe mugambyeko Abe ye baami musajja wattu ye awulira kivudde mu matu ga boosi we kyakugamba era simanyi birala oba waliwo ebirala bikutabula mu audio yonna yayogedde alina obulimba bwonna bwe yakoze obulimba bwe yakoze ndowooza ye bwe yaleeta ezo sente ze bamusalira okumpeebwa ye yalowooza nti oba asasula byamu maaso kumbe yali asasula mabega era okuva olwo ng'asasudde ebyamabega kuva mu gw'omunaana omwaka oguwedde tena receiving sente za feeding and renting bwe bamubuuza lwaki oba bayita luli mu kooti nze kuolwo saagenda naye nagambe nali mulwadde saamanya bye baawuza naye yakulaga nti alabirira atya nga nina abaana abalala nina abaana basatu neneebuuza lwaki annonduula akwagala nedda nze simanyi oba njagala oba tanjagala twazaala omwana netukika lwaki nze aba annonduula kubanga looya wange nina nabaloboozi ge ngagamba onale bagambye wazaddeyo n'omwana omulala omulenzi nengamba nze sikweka abaana bange bwe muzaala wekuba musango nabagambye nti lwakunsiba ogw'okuzaala bunkyabazaala myaka 35 sinakaddiwanye zirema kuzaala senga jja nagamba mu butongole nti nkwetaaga kankuwasobere waka sidda mabega oli twasigaza mwana ate saagala kubeerawo nga ndi ku bunkeke sifumbirwe kubanga onale bajja kugaana kumpa obuyambi bw'omwana bannange okuzaala n'omuntu ne mwawukana tekitegeeza nti aleme kufumbirwa aleme kuba na mikwano nayimba ne Silver Fumbi oluyimba honalebe emitemu oba abalala be bakumukozesa ensobi simanyi nayimba ne Silver Fumbi oluyimba ndibasa lwali ku ground nga balala ku mativi turuda kwerulutaddemu obusente bwange bwe yakola new Eagles nagenda okulaba nga Fumbe bamututte bamuwadde omulimu ntanemese eno gye ntambula ku shows awalala simanyi ekyo oba yakikola yali Irene oba yali Lutaya wabula nze nakwata meseji yange nempa Lutaya nemugamba ngenda kusanga Fumbe ng'ayimba oluyimba lwange ku stage nze naye tujja kulaba yamugoba yabirekeraawo so ekintu kimu oyogera lwaki tomuwa mwana we n'amulabirira nze sinza agaba omwana oyo yakulidde mu kooti eyinza okulaba omwana ali atya yeetaga ali bubi embeera gy'alimu yeetaga kuweebwa maama nze honayo bwe simumangako omwana we kwogera naye ate na kino ekintu kiwammwe abazadde buli muzadde yenna ng'owazaala oba taata oba maama fe bamaama tulina olugezigezi n'ozaala mu musajja olw'okuba nti mwavu n'otandika okuba gwe munyiigamu nga yakunyiiza n'omumma omwana oli ne bwagamba kambipa omwana omusajja ne bwaba bamuzaalamu nga katamiivu bwagamba nga ati njagala kulaba ku mwana wange mumuwa amulabeko abaana bakuzibwa abantu abo babiri honale bwakuma okulaba Mirani ng'alina emyaka egyo ojjukira wakoma okusitula ku Mirani ng'alina emyaka 2 so ne bwaba akoze omusango tambulayininga nze simumba mwana we ne bwagamba nti eno Christmas jagutirya na mwana wange nzijukira byabadde agamba nti omwana namuteekamu ebintu ebiri mukozesa ebiri neyeefiisa Abe yennyini yagenda n'asasula ku ddwaliro ewakasulu n'afuna lusiiti nga tuli ewakasulu omwana wange agenda kufa honalebo yennyini bamukubira n'amugamba wabula honalebo omwana we agenda kufaako omwana embeera gy'alimu eddwaliro mukole ki
mu lukyuse nankula nagamba mpumirani nagula mirani nkwegayiride kiriza wekwate mugende kuki kudwalira ddala netugenda Nsambya nga sente zebaagala $1,000 yali tazirina netugenda e Mulago ng'omwana ali bubi Lutaya teyalinyayo Abe yalinyangayo yeyajjanga gwatuma ali atya kati omulabye otya kati nze saagala Olutaya dde ayinza abantu nayisi andi mu mwana wange uwo mwana ne bwe yalwala ennyo namukwata ne mutwale wa muganda wa Lutaya ku Lweza ali eyo Lweza saidi ze Lweza omwana embeera ye yali yakumulongoosa bulongoosa nga mulwadde nnyo nemukwata omwana nemubasuulira nze bwe nali naye yagamba manyi mubasuulire nabo bamulabirireko kasita omulabiridde ekikola ki ekimala nembuuza mufukawa biki kine nebuzabuza nenfuluma nga ali ku simu nenziruka nemubalekera omwana waabwe ku masazi ali 12 kasa yadde engulu n'ateera bwati nga wuyo bamuleese oba kitegeera kona lwe tulina okukola tandika okufa ku mwana wo noonya ku mwana wo omulabe olina connection nyingi ezimutuukako ligani muwala mutabani wo naye osobola okukubira ligani n'obuuza nti mirani aliwa kuba ababadde babeeranga basoma asobola okufuna mirani asobola omufuna omwana we ne bwayita munze kati ate nze ndikinali muvumyeko nze siri mukazi muyombi nvuma abantu yena nvuma abantu ampolereza tegese nga agamba ati nomwana mwetaaga tusangane wano oliwedde omutwalayo nali nkute essimu nemumuwa nemugamba mukubira omugambe dadde eno Krismasi njagala ekiteteeyi bwe yamukubira yagikuttulako ng'omwana bwayogedde sibulimba omwana yagijjako bujja taata yagijjako simanyi kaba omwana naye akomplaininga omwana alina essimu ya taata we mumutwe alina enamba ya taata we mumutwe oyo Mirani oyo mukazi mugezi ne mu P7 yajja first grade nakati yagamba kati yadde kimami ngenda kukola bulungi ebibuuzo totya teweeraliikirira kona lebo mu COVID wakimanya P6 ne P7 wamanya nti omwana yali asoma wasirika era n'omulamuzi yanyima sente ezo zeneesasulira kubanga fayiro yange eraga nti olina okusasula fees oyo nze koti gye yandekera nga maama kwambala mweyambale mami akatabo kabadde bwe kati akatabo buno obutabo bwasaba obwombugula mwabaza okuva wansi mpaka waggulu buli kimu kimugulira omwana wange talabika bubi kati bwe ne bamuwa feeding and renting ne school fees ne requirements kati bire ebirala abadde abikola bulungi nnyo kuva mu gw'omunaana oguwedde omwaka guli oguwedde tegeza mwaka mulamba plus ensawa zino zemmanja kooti ezimpi abadde ampa requirements zokka kati ye omwana nasasula ki feeding and renting so omwaka mulamba tasasula feeding na renting nabadde ampa requirements zokka tobolaba nti si byangu so kakati omwana azze kusomera olina kyomubanja afuusi kati looya wange agenda yalubale bamuwa ekipapula bamuyite omusajja mwete taluka muwuuba kamuwuuba nkimanyi naye nange ebinfuuba bingi kati school fees oyo emabega lwaki badde tebagoba mwana oyo nze school fees bwe yatuukanga nagendanga neneewola neneewoze nensasula school fees nensasula school fees naggwayo nga bwala nti bamugoba omwana bwadde byekikazi obimanyi nti sente zaffe zakweyiya okulaba nti ozifunye n'oyiya kale kati bwe yamala ye kenyini n'asaba kooti nti nze njagala kweweereranga ki omwana wange njagala kwetwalirangayo fees ono muwe requirements tobola nti mira ntabeerangako weeks bbiri tekibangawo tobola batidde nnyo ntolu nazeeterangayo nenzija nenzibabanja kati ye yasala nti nze ngendo zeeterayo ate nebimulemere bibadde biriyo ebimulemere akavuyo kano konna akabaddewo tekagenda kukosa omwana n'ekika kye omwana n'ekika kye ab'ekika buli gye babali wa lwaki badde tebanoonya mwana waabwe tebamanyi Mirani gyali babadde balinga baga nti omwana bamusuulira famire ya Naisi yokka nze Mirani ne bwe bagamba nti mami era mu Krismasi eyaggwa endala nagamba Mirani gende wasengawo n'agendayo nankubira nagamba mami ndi wasenga gye twamuleka naye nsanze yasenguka kunze kubira taatawo omugambe daddi njagala kukola ki njagala senga wange ndaga senga wange gye yadda oba mpe namba bamubuzabuliza omwana n'akoma nekirya fena Krismasi basenga ba Mirani namwe mwebereremu oyo omwana wammwe tokitegedde mwebereremu gwe ndi mukazi singo maama Tata Mirani tekigenda mukosa olaba omusajja agenda mu kalulu otaddeko eno stress
sinze natandise ekintu ekyo naye nange kyabadde kintuuse nga mpulira nga oba nveyo mawulire neeyogereko era nina omwami omu gwe nakubirako ne mugana naye kisuse omwana ali waka buli lwenzira waka omwana mbuuza ekibuuzo eki nzira ddi ku ssomero mbami nkola ki wano ye nkola ki wano buli lw'omutumba ki ye nkola ki wano oba kitegeera era naye weeko n'omwami megana era genda mawulire kati nate sinajjayo honorable n'agamba agenda kuteekayo sente school fees agenda zimalayo ku lwokutaano sobola aba nakireka kati n'abadde ku dduuka nagenda kulaba nga yemira nakyerwanyiiko tokiinamu mukono kyonna ekyomwana okwerwanako nakyekanze naye nange kenyini nadde nzija ku mawulire ku lwokutaano singa abadde kazitaddeyo era nadde njogeddeko awo nani ono wabukedde ng'amugambye jajja waffe eseeguya era obwedda mbadde nabadde namugambye nga tulina ddiiru tuyinzija naye nenkyekanga nga nange kizze okitegeera so wetondere bannayuganda sirina gwe netondera kuba sirina musango gwe nakoze misango ki ati abanjajinze bagende bokka bwejajinze basooke beebuuze buli agamba nti muwagizi wange nga abadde awagira ekyamirano okuba ewaka nsirike bambi sigenda kwetondera sooka otunule nawe mu byo byoyitamu sooka otunule byoyitamu tekyali fayini agamba luta yabadde tanatwala mwana atumusekerera naye ayina ebizibu nga oba engeri gy'ojo omuyimbi abantu abamu oyagala kubyalina ononya amasanyalaze si gwe kiri lwaki mu covid saavaayo yamala covid namba yonna onaleba wakola ensobi mu covid nakulabanga nga otadda ogulidde ab'ekindi kino ogulidde ab'ekindi yadde n'akawunga n'osirikaho naleba wakola ensobi yadde akawunga k'omwana teyakasindikaho naleba tete baabibala ne babiraba kano gavumenti geyagabanga teyakunyigiranyigirako ofune kale onale balinga yabadde yeerabira omwana oyo gyali naye emirani gyali muwalaawo sezaala wange gwe twatwala sezaala wange n'amuwa erinnya gyali kuba omwana baali lutaaya yali amusoma na lutaaya omwana asigala ng'alwala ebintu onale byagamba nti omwana bamuteekamu ebintu byamutandika ng'alina omwaka gumu n'ekitundu ng'agwa bwe namutwala ewaabwe maama we n'agamba nti eno ebeera yaabwe era yatuwa eddagala omwana naawona kati abadde tuzzeemu bukulu atolodde nga maama wa lutaaya yafa sirina bwemajja kati naye twalwanye nnyo infact abalina obujulizi bw'oyo omwana kulwala kwe pasita jeremaya kuba twatwala omwana tumusitudde yesabira omwana nagamba njamusabira ajja kuwona era yawonera ekyo omwana ono enkolagana ye ne baganda be abasayiri eri etya emabega kaawe emabega nga muto awona omwana yankubiranga nga ngamba ye payasi muwe mirani tamanya nga payasi kyo naye nga mirani angamba ti payasi omwami wajope nga amanya oluzungu kayogera bwe kati oyamala ne bibula kati abadde mukwa muganda we gwamanyi ligani gwe basanga awo ligani kitando bale kitwandwe besanga awo kusanda babadde bamukola era nga naye ankubira mami mirani ali ate nze sirina bujja ku mwana era namwe bamama bebaleetera abaana babajja bamwe ne mudda mu kufatulugunya omwana talina buzibu enkolagana yo n'omukyala ali mu maka obudde buno sasa Irene Namato eri etya emabega kaawo nakubiranga Irene nawe kimanya Irene nakubiranga Irene mugana yali embeera ng'egaanye omwana nayambala engatta eriko ekibiralike nga bwokubira Irene n'oyomba nokulanga enkyaba kuteereddeko ekyasatu kati bwe byajja mu kooti ennyo nimuvaako endaba nga ekyokulya okwogera tekikola kubaka n'alisigaddaawo bwentyo anti olwedde nga naye ndowooza bitondesa okumulemerera kubanga omukazi ogwo omulemerako munne oli nabeerako oliko oluyinza kwonoona n'amaka g'abaana ku baana be era ng'agamba baana kati wemubuuliza lwaki yemirani obadde wamusuula taata lwaki obadde wamusuula n'omuleka eno bali bweru babali bulungi bali bweru yona lwaki abadde yamusuula ye simusaayi gwe olaba oli comfortable naye kumpi nze newe ziba zino essaawa onaleba n'agamba funidde omwana essomero erimutwala ebweru sikotogera mwana wange kuba nange mwagaliza ekirungi mubuwa lwaki simuma musuuwe kasita mba nina connection n'omwana nti ali bulungi n'atayisibwa bubi kitegedde sirina buzibu nze konalebo era abeeka kuto nkyabasaba akalulu mukamuwa omuntu oyo ogenda gulinnya omuntu bamuwa akalulu kati batakamuwe tugenda kusaba tutya fiizi ngwe sibanga bikotogera
bikotogwa osobola okugenda omunoonyeza akalulu nsobola nenkasaba bakamuola tebampita bwe bampita ngenda naye tebampita kati nkanoonyeza ab'ekakuuto honale Geoffrey Rutayo tatamira nambatya muwakalulu ensonga zibasebo ne bannyabo andi wano ambassador wakabi all away from radio Buddu ne Game TV ate ne Emen Natete owa Monu TV kalo naye so Emma olina ekibuuzo kyonna ebintu byatuuka bitya okutuuka mu kooti kuba obadde oyogera kooti ebintu ebyo nali nakava ewa Mbatatamilani yantwala ewaabwe banyanzirira ewaabwe era nze Tezara ne Nazara bakoko bagisala ne tugiriyo omwana bamwaniriza bulungi mu kika twali twakava ewagwako obanga emyezi ng'esatu naaba nga takwata masimu nga sirina weemujja nettuuka ekiseera landlord n'ayagala okunfulumya ebintu awo ezaana wano saamu nenoonya honalebo nga sirina bwe njali tanafuuka honalebo muyingo nenoonya weemujja n'embuba baganda bange ne bagamba omanyi kyoba okola nayisi Kampala giveemu kwata omwana wa Lutaya omumutwalire okwate ebintu byolina mu nju byolaba nga tosobola okujja nabyo ebirala obigabe oba obisuule ove mu Kampala nensitula Milani nengenda ewa Irene wenyine waka kuba nali manyiyo yali yandagayo ate omanyi ebyalaavu nali manyiyo nengendayo nasanga taliyo nenkubira muganda wange nemugamba ate nga nasangawo Payasi n'abaana bala n'omukozi nemugamba ndi mumakana wano naye sisanzeewo omuntu mukulu kati omwana musuula awo n'agamba ate okikola singa bajja ne bamuyisa bubi ne bamukola ekintu ogenda kuvunaana ani gw'olekedde omwana gamba taata w'omwana ajja omulekere mu bulungi kati ye bwe yajja n'oyo Abbe oyo ayogera nnyo yajja n'oyo Abbe ne bateeka motoka ne bagamba wuno abadde alumya amaka gange leeka abadde azze nebbomo aleeze kukoota amaka gange naye nga nali zze mu bulungi ng'olidde message zonna zirina mbadde nzimuwa nkwegayiridde mpaka ndatuuka ne ngamba naye lwaki mbonaabula ne Kampala kanzira eyibanda naye ekyokuli kyenjagala okwogerako ebyo boogera nti oluyimba Nice and Lovely omukazi oyo yalweteekako ye yali ayimba bizigo taata ojjukira yangamba muzaalire omwana nawe mbuuza nemubuuza onompa kinga nkuzaalidde omwana yangamba njagala omwana nemugamba oyagala omwana nagamba kuwa ekyo nzaalidde nemugamba nze nyimbira oluyimba ko nali saagala byo sente nali mwana muto sirina kyenjala nagamba oyimba oluyimba nagamba kale ngenda lukola era ebiseera bwe nafunira olubuto mwe yayimbira oluyimba nali naakazaala byebiseera ababinonyeza babinonye lwalonkinga Nice and Lovely ate n'ekirala kyogamba mbweka kuteeka yalina emikisa taata wali wagwa mu music naye bwe wayimba Nice and Lovely toddanga mabega mpaka ate tulidda mabega talidda mabega yali yagwa mu music nasanga ze zikakkanya ali awo bye naye kasita yayimba Nice and Lovely taddanga mabega tetalidda mabega taddamu yagamba mu bizigo lwaki yagamba tonyiriza ya mikisa weegiri yaliyimbyeko olweyibanda nako n'akateekamu kuba ndi weyibanda olweza olwekakuto lwanoga kumbe lweyibanda lwanoga bukyayimba Nice and Lovely yali azze mabega bane munjulire mikisa divayibanda nvaako ne bannyabo emboozi yeeyo gwe bwe yayimba okwawaikayimba kati abasajja balina kuteganya solo balita Nice and Lovely eryo erinnya lyange banaye eryo erinnya nalifuna nga nakazaalibwa bwe erya Nice nga nakajja mu nsi nenfuna erinnya kokweyajja erinnya Nice and Lovely nze Nice ye sijje amanya gange nze Nice ye sijje ate nakula eryo erinnya Nice nga siryagala nga buli lwengenda kusomera abaana babeera banjereka Nice ekikopo Nice eswani nengamba mama eryo erinnya Nice lingijeeko nkoye buli omu ampita kikopo ampita kye akuli akagambo Nice mama n'agamba eryo erinnya tetugenda kulikujjako we nakuzaalira mu ddwaliro omusawo yakunzaza agamba say Nice baby beautiful baby baby kati nabera nga you are nice kati we twavaayo n'abaali ku ddwaliro ne basiganga bata you are nice bwe nava ne bangatako ebya kati nkinyonyodde bulungi abantu abo erinnya lyange akayimba kako Nice and Lovely
olulimba bona lwe yalina n'okukola bw'ato olulimba yalina n'okumpako ku ssente kuba lwamuleetera emize kukuusa lwaki teyakujjaayo nali n'akazaala nga tasobola nali nakawere bigambo ki biyinza okugamba honale ebigambo byengamba honale banoonye omwana we atandika okufa ku mwana we na buli musajja mwena basajja mwe gye mwazaala abaana bamwe munoonye ku baana bamwe mubalabeko omwana ne bw'oto olina mugulire wakiri ice cream ne bwanga bakuteeka mu kooti eno obadde mu bibyo noonya omwana ono oyo omwana gw'osuulira bwoti ensawo ali mwetaaga n'agamba mama wansuula kati nga nze omwana owange ne bwe mba n'emitwalo ebiri leero ng'azirabye enkya ne mugamba leero nga tetulina kyakufumba kubuuza ziri z'owabadde nazo wattaddewo okitegeeza nti nze nakola omukwano ku mwana naawe taata omwana n'abagambye akuzibwa abantu bameka babiri tebaayo omukazi addamu okugaana omwana we kulaba taata oba omusajja agaana maama wa mwana we kulaba mwana we